Zaake bakwetoloola era abaka abasinga si basanyufu abe NRM DP n'ebibiina ebirala bagamba Zaake wabafuukira kagumba weegoge bagamba Zaake gwani atalya Zaake Francis Butebi bali mu kukunoonyerezaako era bagamba Zaake mission zonna ze baadde bakupulaningira baadde batu basuubira bafunye abaana abagenda okwerimbika mba foot soldiers embeera walo gye baadde bagenda okuteekako na lebo Zaake okukitebe emakerere era ngo na lebo Zaake kiri kasolo group kye yakola baagala kuddamu kutuusaako bulabe Hona lebo Zaake abakuba abambali munda. Bagalo kumala wo. Kubanga bagamba igwe ayogera ne president Kyagulanye. Bashir Mbazira. Esawa zino. Mu meeting jatuza ne bakama abe. Bagamba Zaake bwe buzibu. Hona lebo Zaake bayagalo kuplaningira accident. Mchitundu wechimba chitabu swabu longo mumitiana nojibuka. Katibano nyembera yonna Zaake vewo. Zaake ne wababu baka muno nga kuyise uwe toli ya chakulia. Zaake bata tewo timu erio mumunde sese ranganita mongi ya jirimu. Okulaba nga Zaake Butebi. Kwa Museveni ya gamba Zaake ya nyoyo ainzo kunyimirira maso na nsongam. Niwa gamba Zaake agenda kubona abona paka angatuse ekaganga. Sona lebo Zaake mkwano kwa ngenjaga la kutegeza. Wegende rezede nyamulenges. Wegende rezede nyampians. Hona lebo Zaake kakubulide ya kantu. Lumute wachitegera. Ochimanyi abasirikale abali bakume uwo. Baleka kamera mu makago. Era kamera ezo zikwata buli kimu. Kyakubiri waliwo abantu be baateekamu okukunoonyerezaako. Zaake Francis Butebi. Bagenda kukuba abantu bangi. Kubanga oli ku mazima. Ataba singa Museveni yaba penetrating na bali ku opposition. Bo ababaka abamu bagamba. Inti gwe ya bulida Kyagulanye ti abaka bakwata milioni ana. Nenga musajja watu. Oizo kwa si gwe ya chogera. Eranja galo kulabula abaka wa parliament. Abe ni ale munebibi nebidami. Aka kongo ke mutadde ku Zaake musaga. Kubanga Zaake musajja wa mazima. Era Zaake mwayagala doku mujja Yoweri Museveni. Zaake Katonda ya mutasiza. Mwamwe nabagala okuba Zaake. Mutegere gwobali mubaka parliament. Muli ku musayi gwa Zaake. Muli mu kumigoja Zaake okubera abaka ba parliament. Mwamwe nabali eyo bebabadde busente mu lumbona lebo Zaake mwogere biki? He? Nemu no batumulira be busabusa katugenda kumbaga yona lebo Zaake tugenda kujiberako si kibi Zaake wase ba mutanga te yawasa Zaake bakoze embaga obakoze eki awase kigwe neno sangori ali malwa Zaake akola mbaga mwete muwasanga mwete mufumbirwanga hona lebo Zaake byakoze mustwage no byaman Zaake bebana betwatandika nabo ngabaka parliament mukyasalu walo bati Kyagulanye sentamu Zaake na achogera Kyagulanye ye president wange
Neno sangori mwari mkuwala na Zaake. Mumu pagi deba mkube kudiruchi. Mukore rani. Mwemuta Zaake na Museveni agenze. Zaake ya imiri ya maso ga Museveni. Na mugamba filia wa people. Banyi mwaro zaali mukatemba. Na mugamba filia wa people. Museveni na akaba. Na agamba COVID, COVID. Katikuwe na. Ngechigende nilu watu. Nga misho nigeva kuwade. Yakuto na lebo Zaake. Tukula mula. Obutuwa we mwagaro mute ilamu mmele. Luwachi mwagaro muo obutuwa. Bashiri Kazibwe misho nye zombi. Bashiri saatu wandi badegwe. Olimu parliament. Waba honorable Zaake. Negwe Bashiri Kazibwe. Esawa zino. Kati wengkwendu ulira waliye mulega osura. Wengkwendu ulira waliye mulega osura. Mwaba Zaake. Aino bao. Senyonya aino bao. Sebo gwosa ini inga Bashiri. Bashiri chiche weita msajagwe. Kazibwe chiche weita msajagwe. Ne Bashiri Kazibwe. Omsaji ono mla Kazibwe. Kansoke mbalage. Bashiri nyize. Bashiri nyize. Bashiri. Evifana nyi. Vosika na dikiteta. Ngena bipule ingira abantu. Wanga Bashiri chicho ya gala. Bashiri Kazibwe chicho ya gala. Wemotula ono oza tuibasiru. Bashiri. Omkulu ono namula bula. Yaga lansika na mpesete nengana. Omuiga. Aji, netu wakitinu jikakati mbade ngamba. Tule utambula ye. Mina je tugenda angaba waka. Mbade ndowoza tu. Kunobu de tuzinka na tuogere muko ye. Kutweta, kubola ba aji te tuetaga. Ura kuzinka na. Waze njagala aji. Autuane, kubwa oisa wazino. Sima nchia kumalamu manji. Ilaba na Uganda chibagalo kutegi la chichi. Ne president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ebigendirwa byonna byabaddayi mbiriddeko n'abantu kasitabalaba nti Bashiri talabika nti mu constituency taliyo toyina balimba. Omulabo ono Kazibwe yansaba musinka ne mugaba tulina sisinkani na mukatanga wali abantu abakulonda kati Kazibwe Bashiri ekirungi wafuna TV yo. Gwengule yo ajambala. Abantu weka wempe nobaleka mukubona abona. Buli oyoye na. Eyera bideba na Uganda mumbere enu. Tetugenda kusonyua. Kubanga wetulaga agenda kuwela wazibu. Tukoye abantu abakosaba na Uganda ngama dala. Nemutu wale vya mwe. Yesonga lwachi Museveni atufuze miaka asatu mukaga bedu. Lwamu abanyamulenge. Lwamu abanyampi. Esawa zino muna Uganda ngali mukubona abona. Abana bali Dubai. Aba wala abato. Aba lenza abakuru. Bala ajanila kungudo. Bali Dubai basura angabi yenje. Bashiri Kazibwe dobozi yoli rudawo.